olwalero bw'obanga okigenderedde nkomezaawo oluyimba lwaffe ndukomezaawo mu kanisa ya Kristo oluyimba olugamba tuliyambala engule si lwa byabufuzi. Revelation chapter 21 tuliyambala engule okubikulwa essula 21 ffe tuli wano naye tuteekerateekera Yerusaalemi tugenda mu kibuga ekipya ewatali kulwala ewatali mpalana ewatali balogo. Kanisa ya Uganda mbagamba muddemu muyimbe nti tuliyambala engule. Muliyambala biki? Tuliyambala engule mu Yerusaalemi. Tuliyambala engule mu Yerusaalemi empya. Ensi olaba eri mu kweteekateeka ekola ensi empya ey'abali b'ebisiyaga. Ffe twetaaga nsi mpya eya Mukama Katonda. Kiŋŋambira akuliraanye nti ensi yoteekwatibwa nsonyi ekola new world order as we wait for a new world. There is a new world according to Revelation chapter 21. There is a new world. Ekibuga ekijja kyaka yakana olinayo ekifo tewakkiriraganyanga n'omalira mu kibuga ky'abali b'ebisiyaga ekirifuuka omuyonga kirifuuka omuliro. Kanisa yonna etya okuddamu okuyima tuliyambala engule mu Yerusaalemi empya. Oluyimba si lwa byabufuzi si lwa abantu buntu si lwa abali b'ebisiyaga. Abali b'ebisiyaga tebalulinamu sheya era bo bawulira tebaagala genda mu ggulu. Uganda ne bamugifuula emirundi 10 n'ebeera mpya sijagala. Njagala genda mu ggulu. Njagala genda mu Yerusaalemi empya. Kingire mutwe gwo okolera Yerusaalemi empya ne bw'olisimba akedi meka ku nsi eri yewasinga. Ebibuga biri si ffe tubizimba naye ebikolwa bye tukola bikuwaayo room. Kwanki ebikolwa bye tukola bikuwaayo room. So makanisa mangi agabalokole ffe twali tuluyimba muganda waffe era musumba munnaffe kubanga alina mukwano gweri ne balufuula olw'ebyobufuzi tulukomezaawo era nsaba mu luyimba enganga muwulire essanyu kubanga twagala okgenda mu kibuga ekijja Yerusaalemi. Abamu ababagamba Uganda empya eyammwe yenkadde bo bagituukamu dda gye baagala kye balya abaana baabwe bali bulungi tebakyalina wa luganda lwabwe ng'ali mu muzigo. Buli wa kika alina ssente tewali wa kika kyabwe ali mu kkomera n'ogwo teri n'omu avunaanibwa alina musango. Gwo babuzaabuza nti bakuleetera Uganda empya tebalina gye bagenda kugijja. Twagala Yerusaalemi empya. Nze mbabulira bino ebigambo ne banvuma era obedde abanyumirwa naye kati batandise okunoonya mbuba banaatoolamu banvume. Tetwagala Uganda gye mupanga ey'abanyi b'enjaga. Twagala Yerusaalemi empya. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Abaagala Yerusaalemi empya muzikubire waggulu n'akalulu ak'amaanyi. Muzikubire waggulu n'akalulu ak'amaanyi. Ebigambo byamuwulira kuno ebibanyiiza byonna temuliddamu kubiwulira. Tuliyambala engule zimasamasa. Haleluya olutalo nga luwedde tuliyambala engule mu Yerusaalemi empya. It's what we are aspiring for. We're not aspiring for anything else. Buli lunaku keeranga ku makya ng'oyagala okubeera mu Yerusaalemi empya. Buli lunaku keeranga ku makya nga okola ebyo ebiri kuweesa engule eyo. Kiŋŋambira akudanye enjiri yange ennyangu nnyo. Buli lunaku keeranga ku makya ng'oyagala okubeera mu Yerusaalemi empya eno ensi ettiŋŋanya abantu ng'ezingiddwako nga temanyiddwa naweesuuliddwa. Revelation chapter 20
verses 11 to 15 enensi ya kuzingibwako ne kanisa je tuli batuzimbiddeko Mukama yagenderamu naye ekyenjawulo tuli batwagizimba wangi kubikulirwa 20 olw'11 okutuuka ku 15 enensi ya kuzingibwako yonna n'ebigirimu tebirimanyibwa nabo bisuuliddwa balyoke basome ekitabo omuli amannya gaabo abakolera Mukama abayagala Mukama abeewayo ku lwa Mukama n'amannya amalala agaali galowooza nti ebisiyaga kya bbeeyi era kyekiraga nti mu nsi oli wa mulembe nabo ng'amannya gaabwe gali mu bitabo. Ebitabo ebyo buli aliba yalina erinnya nga liri mu bitabo alyoka asuulibwe mu nnyanja ey'omuliro kwe kufa okwokubiri. Tobalaatiranga ku kigambo ekyo kakasanga nga buli byowagira byonna byoyagala byonna byokola byonna amannya go tegava mu kitabo kya bulamu. Ekyewuunyisa nti kiri kyo kiri kimu bino ebirala biri bingi kubanga bangi abaagala obujeemu. Bwe musiriikira bwe mutonsanyuka kubanga mmanya mutandise okirowooza olwo olunaku lujja kujja tewali bawolayiniza gani Mukama agange gateeka omwo Bujjingo ayogera nga mpulira muwulira ate nali mwagala nnyo oba onjagala oba tonjagala fuba okkirize Yesu amannya go gateekebwe mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Yes, bw'omala ogateekayo yagala ye okusinga ebintu. Bw'aba ayagala ku bintu muwe kubanga era yagenda okuddizaawo. Nzikiriza Katonda nti wiisha eno twandifunayo abagamba nti ngenda kuwayo sente ez'okuzimbira Mukama Pentagon. Emyezi 6 gye twewa mingi abantu sente bazirina era bw'obanga ogandi sente zibuze kyogerere mu kisenge ekyo ne mukazi wo. Tuliyambala engule zimasamasa haleluya olutalo nga luwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu empya. Tuliyambala engule zimasamasa haleluya olutalo nga luwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu empya. Tuliyambala engule zimasamasa haleluya olutalo nga luwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu empya. Okusiiba nga kuwedde. Tuliyambala engule okusiiba nga kuwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu. Tuliyambala engule zimasamasa okusiiba nga kuwedde. Tuliyambala engule mu okusaba nga kuwedde. Tuliyambala engule okusaba nga kuwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu empya. Tuliyambala engule zimasamasa haleluya okusaba nga kuwedde. Tuliyambala engule mu Yerusalemu empya. Siba nnyo owangule amaanyi g'ekizikiza n'ekibi haleluya. Bano olutalo bamalayika bajja. Saba Katonda ayamba basaba weeweeyo owangule amaanyi
ekizikiza n'ekibi mukulwana olutalo bamalayika bakka saba Katonda ayamba basa saba nnyo owangule siba nnyo owangule nsanyuse nnyo sanyuse nnyo sanyuse nnyo Yesu yandokola kanyimbe haleluya Yesu yano abange ne bola bansanyuka abasanyukira obulokozi sibalaba ziwumira waggulu mikwano ne bola bandigida Yesu yandokola ne bola bandigida Yesu yandokola nze ne bola bandigida Yesu yandokola kanyimbe haleluya Yesu yandokola ne bola banzinamu Yesu yandokola ne bola banzinamu Yesu yandokola nze ne bola banzinamu Yesu yandokola kanyimbe haleluya Yesu yandokola nagamanyi g'ekibi Yesu yagamenya amanyi g'ekibi Yesu yagamenya amanyi g'ekibi Yesu yagamenya kanyimbe haleluya Yesu yandokola emyoyo gy'okufa Yesu yagimponya emyoyo gy'okufa Yesu yagimenya emyoyo gy'okufa Yesu yagimenya kanyimbe haleluya Yesu yasasira abange obwavu bw'ekika Yesu yabumponya obwavu bw'ekika Yesu yabumponya obwavu bw'ekika Yesu yabumponya nyimbe haleluya Yesu yabimponya